Sam Mensah Semakula obadde ombuzeeko Papa Mensah nenga sinagenda nnyo wala mu nsonga za Sam Mensah Semakula. Nati Nathan aina akayimba kagenda okutaba nange muliro, aina tanga twister gye yataddemu n'agamba nti binamudigu byalabise mu bbaala ne bibba wa Babula Balunabba egenda kuba hit. Kakati wamma tuzze ku nsonga za Sam Mensah Semakula. Juzi emabegako nakola video nga nkuugirako byonna bye nakuugirako. Amazima Sam Mensah Semakula wansindikira abantu 359 banfollowing kweno account. Era obujulizi buno ne batwala essaawa 275 nga balaba byentaddeyo zennaku 11. Era kati nze kwongera kubuzaako mirembe Papa Mensah Semakula. Toyinza kuweera oweera otya? Papa Mensah Semakula nkulabamu ebintu bibiri. Ekisooka nkulabamu obwa MP Kira municipality. Ebyo byogamba nti Legend Moses Matovu yakugamba nti ebyobukulembeze si birungi. Nedda Papa Mensah Semakula tukwagala ku bwa MP Kira municipality. Oyinza obutagira mu kibiina kya bufuzi nojjira ku kabonero engabo engeri gy'oyagala ennyo Buganda noteeka wali slogan emirembe engabo emirembe engalo. Ebyo Legend Moses Matovu byagamba nti yakuba oluyimba oluvuma Obote nga Amini afuuse president. Kyokka Obote naddamu n'afuuka president omulundi ogwokubiri. Awo nange bwembuliza Legend Moses Matovu lwaki yakuba oluyimba oluvuma Obote. Ffe tukwagala kuba MP Kira municipality. Twetaaga guidance yo. Toyinza kubanga wakuba hit after hit after hit after hit emyaka egisoba mu 2 nga tolina scandal yonna. By all means tugenda kukolako effujjo tukubisa amasaati tugambale Papa Mensah Semakula MP to Kira municipality. Era ne bona bigaana Ssaabasajja Kabaka wa Buganda agenda kusiima kufuule Katikkiro wa Buganda ddako. Amawulire gasome. Kamalabyonna wa Buganda Sam Mensah Semakula avuddeyo n'afalasira abavubuka beewala ebintu by'okulera engalo. Emirembe engalo emirembe engabo. Mutabani wo Katende akuze ebimu abikwasaganye ffe tetukyakubanja hiiti. Byonna byabiyimbako wabula mwana gwe wakola ekintu. Eggono waliyimba essence maximum respect naye tukwagala awo. Abantu bangi bakuwaanawaana bajja ne bakufunako amagezi mu bubba kati tukwagala otuwaga amagezi comprehensively. Omulabi ali mukundaba togeza n'ombuuza mbu oyogera ngani njogera nganze gwobuuza ngani ate beera bulungi Omukama akunkoomere.